Ate matu obunkenke bweyongedde mu nkambi ey'ekibiina ekya Nuupu oluvannyuma ate omu ku gwe baali bawamba waliwo story gye twakuwaako omukulu amanyiddwa nga Abitexi omukulu ono ate matu y'omu ku baali batambulira ku unity ya Bobi Wine abamu ku baali bamukuuma era mu mbeera eyo drone zasobola okuba nga zaamusalako ate matu ne zimuwamba bubi nnyo mu kumuwamba era ne tukola eggulire eryo mwaliraba era mu mbeera eyo wayitawoko akabanga nga bamuwambye era nga bamutokyalinze olwo ne bamukomyawo ne babako gye bamusuula eyo ate matu ab'enganda ze gye basobola okubanga ate bamusanga naye ate ebyagenda okuzuuka omukulu ono kigambibwa okuba nti nga bulijjo abaana ababa bawambiddwa bye batera okwogera naye balayika balina bye baamukuba ebitategeerekeka naddala eyo muto kya kyembaze yalimu naddala buli mwana essaawa zino bwe bakuwamba ate mwattu oyinza buli lw'ovaayo bw'oti kiba kizibu ate okusimatuka era omukulu ono okusinziira wano kugulire eriri ku CBS emanduso ate munanupu muhanguzi Peterson abadde amanyiddwa nga Abitexi oweka wala kasubi enzwalwa ye Rwabaya wali mu district ye Mbarara ate mwatu kyaddaaki yakutuse nafa era nga omukulu ono abadde avuga boda boda ng'era UM board yakolerako emirimu gye eja Nuupu ate mu mbeera eyo abadde n'abaana be musanvu bambi basobodde okubanga aleka era nga kigambibwa okuba nti okuva we bamuwamba abadde awo nga teyeetegeera nga teyeetegeera paka we yasobodde okubanga ate mwatu akutuka mawulire gannaku nnyo mu nkambi ya Nuupu olw'ensonga nti tibwabula ye aganya okuzikiza n'abantu be ssaawa zino omuntu yenna gwe bakwata ate mwatu kiba kizibu okusimatuka balina empiso ze bakuba ng'amaze okutulugunya nga bagamba nti bakujjanjaba naye ng'ate kirayika zino empiso ziba ndala PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.